ngatanatuzibwa mu ntebe ya Ssaabalabirizi Bishop Mark Frederick abadde omulabirizi wa Erimu Church mu Busoga. Ono yalondebwa nga 18 omwezi ogw'omukaaga 2016 olwali okufa. Bwe yali Ssaabalabirizi Isaac Kaswa. Emikolo egy'okumutikkira obwa Ssaabalabirizi gisanyuse ne bandi okusaako okutendereza okw'omukwaya ez'enjawulo. Abantu bangi bannabyobufuzi ku mitindo egy'enjawulo lwe beetabye ku mukolo guno. Emikolo egy'okutuuza Bishop Mark gikulembeddwamu Ssaabalabirizi ow'ekkanisa ya Erimu mu ggwanga lya Kenya John Okida. Ono yamukubiza ebirayiro. I am so persuaded and determined by God's grace. Bayambaziddwa ebyambalo ebyawula tubalala ssaako okutuwako amafuta ag'omukisa. Mu kwogerako Bishop Mark asiimye Katonda olw'okumutuuza ku lunaku luno era bw'atunaasuubiza abakulisitaayo okubaweereza obulungi. N'ebigambo sirina. But today I see the grace and the love of God towards me. Naye olwayo ndaba ekisa n'okwagala kwa Katonda gye ndi. It's really overwhelming. Wakati mu kwogera Speaker wa Palamenti Pekadaga yagidde munyonyi eyakudde okupindikanisa okuduuka mu kanisa okugenda okugirabirako. Ati siakera ndahire nje mbona mulana ndabekale. Ono yakiikiridde Pulezidenti Museveni era yakubiriza Ssaabalabirizi omuggya n'abalabirizi Bukedde zino okumuyambako mu kukunga abantu era enteekateeka za gavumenti nga Operation Earth Creation. IIB mulina abantu bangi ino mu Uganda yonayona ababuuliriramu, so alikubasaba mukoba abantu baidumbire program ya gavumenti alikwetaaga obuli mwaka gasobola okufuna obukaire atiatist abiri omwaka. Sipiika Kadaga akubiriza abantu bulijjo okunywerera Katonda. God is telling us something. Let's go to him. Let's listen to God. Let's be obedient. Asakiwe musengwa. Lubega Ivan yakusakidde gwe eno ku Bukedde TV. Amen.